Balikeredde mu Kiyongobero olw'amawulire g'okufa kw'abadde munnabyabufuzi Kayingo Haji Hussein Kyanjo afiridde mu ddwaliro ekibuli amakyaga leero. Hussein Kyanjo yazaalibwa Haji Sirimani Ziraba Muzaale Jakana ne Mariam Nabuma Mahbwa 1906 entuuma mu disitulikiti y'e Bukomansimbi era nga bazaalibwa abaana 10 nga ye yali mwana wa 7. Kyanjo okusoma kwe yakutandikira ku ssomero lya Ntuuma Primary School e Bukomansimbi oluvannyuma ne yeegatta ku Bilali Islamic School e Bwaise okusoma eddiini ku ssomero lya Mbulire Primary School gye yatuulira ekibiina eky'omusanvu mu 1975 era oluvannyuma ne yeegatta ku ssomero lya Masaka Secondary School gye yasomera siniya ey'okuna n'ey'omukaaga. Mu mwaka gwa 1983 Kyanjo yeegatta ku ssettendekero wa Makerere gye yakugukira mu kusiiga n'okukuba ebifaananyi era ng'eno yabuukayo ne ddigiri. Kyanjo abadde amaze ebbanga nga alwanagana n'obulwadde bwa kansa ssaako n'obutwa obugambibwa okumwebwa mu biseera bwe yali akyali omubaka wa Paalamenti wakati wa 2011 ne 2016 era okuva olw'obulamu bwe bwakyukira ddala nga n'okwogera abadde akakakukake. Haji Hussein Kyanjo nga tannayingira byabufuzi yali awunda n'okusiiga ebifaananyi era alina kampuni eyiye, kyokka oluvannyuma yeesogga ebyobufuzi ne yeesimbawo ku bubaka bwa Paalamenti bwa Makindye West era n'awangula. Kyanjo yaliko omwogezi w'ekibiina kijeema era ye yali akulira kakuyege wa Kibirige Mayanja eyavuganyako ku bwa pulezidenti mu kalulu kabona ak'2 ku kaadi ya jeema. Hussein Kyanjo tabadde munnabyabufuzi eyeenoonyeza ebibye era abadde muntu alemera ku nsonga naddala bwe kituuka ku ezo ezinyigiriza abantu wamu n'okulwanirira obwenkanya. Ono abadde empagirwaga mu ddiini y'obusiraamu era eyo myaka gy'ekinaana n'egy'ekyenda ye yatiikirira nnyo mu Uganda ne mawanga g'ebweru ng'akiikirira akulira abatabuliki Amiruddawa Sheikh Yunus Kamoga. Hussein Kyanjo bwe yali omubaka wa Paalamenti ey'omunaana n'ey'omwenda yaliko minisita w'ekisikirizo ow'ensonga z'obwa pulezidenti era y'omu ku babaka abaali baterya ntama n'okunyigibwa mu ttoka mu biseera ebyo. Ng'ono yatuulako ne kakiiko ka Paalamenti akalondola ensonga z'ebyokwerinda. Kyanjo ye munnabyabufuzi eyatiikirira ennyo ku bimeeza by'okubaganya ebirowoozo ku ladiyo ne terefayina bwe yali ng'aweereddwa empewo era ekibiina kye kijeema yakitunda nnyo mu biseera ebyo. Ono ajjukirwa nnyo okulwanirira obutonde bw'ensi era mu biseera gavumenti we yayagalira okutunda ekibira mabira Hussein Kyanjo yayimirirawo nnyo okukirwanirira ssaako okutegeka okwekalakaasa okw'enjawulo era yasibwa emirundi egiwerako. Kyanjo ajjukirwa nnyo okuwakanya ekyamajje okukiikirirwa mu Paalamenti ng'ate abagakiikirira bava mu kitundu kyekimu kyagamba nti kyali kisosola mu mawanga. Hussein Kyanjo abadde talina gw'atya era ng'alemera ku nsonga kasi takkiriza nti ye kyaliko kyekituufu era emirundi mingi abadde akiraga nti takkiriziganya na nfuga ya Pulezidenti Museveni nti kubanga eggwanga yali jadda ku luguudo. Haji Hussein Kyanjo w'afiridde ng'amaze ebbanga ng'atawanyizibwa kokolo ng'ali mu mutendera gwa kuna kiyite stage 4 wabula yali yatwalibwako mu malwaliro ag'enjawulo ebweru w'eggwanga omuli Dubai, South Africa, Buyindi n'ewalala n'alongoosebwa kyokka era enjawulo n'afuna ntono ddala era w'afiridde nga n'okwogera takyasobola bulungi ng'abeerawo lwa kyuma ekyamusibwamu wabula gye buvuddeko ye kennyini yakyogera kati nti yandibanga yaweebwa obutwa kyokka nti tajjukira bulungi kifo we yabuliira. Kyanjo abadde musajja mufumbo ng'alina abaana 8 kyokka gye buvuddeko mukyala we Sumaya Kyanjo naye yava mu bulamu bw'ensi eno ajja kujjukirwa nnyo ng'omuntu ayogera amazima awa abantu ekitiibwa ekibasaanidde ataayugayuga lwamuyaga era ayagala eggwanga lye.